Confidence kwe kwerabawo. Confidence kwe kweyagala. Confidence kwe kwekakasa. Confidence kwe kwekkiririzaamu. Okw'omunda nno munda mu byenda muli munda mu ggwe ng'okakata nti nze ndi mukyala musiraamu, ndi musajja musiraamu, ndi mwami, ndi mukyala, ndi maama, kyoli ekyo kyennyini kiri ng'okiyinamu obukakafu. Confidence erimu ebintu nga bisatu. Ekisookera ddala mulimu kye bayita belief, okwekkiririzaamu ng'olina munda mu ggwe ekintu ekikugamba nti wooli. Ebikutawaanya birala, ebikusoomooza birala, ebitanatuuka birala, kugamba ebikusoomooza birala, naye okyaliwo, wooli. Era tugamba nnyo nti confidence gives us an opportunity to arrive. Olw'okuba weewulira era weematira otuuka w'olina okutuuka, kubanga munda mu ggwe obeera n'ebikubanja, olina ebintu by'oba weeteeka bugamba nti nze nandyagadde n'enfuuka kino, nze ndi kino, kino nkirina, kino si kirina, naye nandyagadde nembeera wano nentuuka wano nenkola kino nensoma kino. Gamba olw'okuba okakasizza nti oli muntu, oli musajja, oli mukyala, oli mwana, oli muzadde. Omulalu taba na confidence. Omuntu ategeera alina obwongo, omutwe gwe nga gukola bulungi, yabeera ne confidence era yabeera n'okwekkiririzaamu. So buli lw'obeera nga tewekkiririzaamu otandika okugenda mu bantu abalalu, kubanga waya ziba tezikola ki, tezigatta bulungi. Tuzudde nnyo nti abantu osobola okuba omugezi ng'osaza olusaza, naye bw'obulako ekirungo eky'okwekakasa oyinza okusikattira. Tuzudde nga abantu bamanya ebintu bingi. Abaana babasomesezza, abaana basomya obwa sheekati, basomya obwa sheekh, abantu bakutte Quran, bantu balinnya, bakoze ebintu eby'enjawulo, naye ng'abulamu ekirungo eky'okubanga alina obusiimu. Confidence is shukuru. Olina obuwoomerevu n'obusiimu nti Allah yakuwa ekyo, yakutonda bw'otyo, yakutuusizza wano. Olina obumativu n'ekyo ky'oba otuuseeko. So tukugamba nti weeyambe. Seka wange yaŋŋamba nti confidence is the ability to confide in yourself. Gamba olina amaanyi ag'enjawulo oba amagezi. Anga confidence yeetaagisa amagezi agasukka ku gano aga bulijjo. Confidence ejjira mu sixth sense, ejjira mu tuva ku senses zino etaano: kwata, laba, kombako, wulira. Naye bw'olwo gye tuyita sixth sense, eyo teerabwa n'erinnya lyabula. It is just a sixth sense. Tulina kye tuyita common sense. Ebyo byonna birungo tugenda tubigatta ne bikuwa omuntu nga bw'asituka bw'ati, asituka bwa ntoogo,